Jameo Nambalirwa wamuno omwami we Livingstone Sechanzi abatuuze ku kyalo obutiikwa mu disitulikiti y'e Nakaseke be basobeddwa eka ne mu kibira oluvannyuma lw'abaana baabwe okubuzibwawo ku nkomerero ya ssabbiiti ewedde. Okusinziira ku Nambalirwa, abaana bano yali abasindise okunaaba kyokka we waayitawo ebbanga eriwera nga tabawuliza kwe kugenda abakebereko. Okunoonya nga sikiteekako nnyo mwoyo nga ngamba oba ng'abaana nti oba omugambye okunaaba n'ayitamu ne yeeyongerayo. Olw'okuba nti teyabasangayo, ono yasalawo yeebuuzeko ku bamuliraana oba abaana be bali babalabyeko. Omu ku bo agamba nti abalaba nga balina gye bagenda wabula teyakissaako nnyo mwoyo. Nagezaako batunuulira nga beebisse obujjampa beebisse emitwe kati nze ne ndowooza nti babatumye bali mu kuzannya saakigenderera nnyo. Kwoyo omukazi yekayeka gwe nakoma okumanya ng'ategedde amawulire agakwata ku baana bange. Taata w'abaana bano Livingstone Sechanzi yasalawo ensonga ziyingizeemu abantu abalala bamunoonyezeeko ku baana be. Nimbawo ne ngenda ku poliisi ninkolako statement, nimbawo ne ngenda ku zindalo n'ennanga sawulo ziweze nnya. Era olunaku olwajjo abantu basibye bali mu kukola kaweefube ku buli muntu kubuuza ku munne. Ne be baali basuubiriza okuba n'abaana bano nabo kitegeerekese nti tebali nabo. Abba maama engeri gye bali banjawulo ba maama ab'abaana bano oba kuliko maama eyazze n'akozesa olukujjukujju abaana bano n'abamba nga n'abazadde tebamanyi n'abatwala. Mu kiseera kino Sechanzi ne Nambalirwa bali mu kutya nti abaana baabwe obaoliawo batuusiddwako obulabe. Nga betuwulira nti abantu basaddaaka abaana kinyinza okulowooza nti kyakusaddaaka. Akwira poliisi Nakaseke Israel Kitaka agamba nti tebagenda kumya kaweefube waabwe obw'okunoonya abaana bano. Information twagiyisizza mu mapoliisi gonna amalala mu bitundu eby'enjawulo